lwaffe olukulu olufuzi basingana kugamba nti tujja kuwagira ekitiibwa Bobi Wine twawonera tutandise okukola lwaki tumutandika ebiraga nti mwegasse yes byatandise dda bwe twakola launch there was a lot of negativity okuva mu bibiina byaffe ng'aba-DP n'aba-NUP naye olaba olulimi luzze lukyuka abakulembeze b'ebibiina ebyo kakati bagamba nti tuddaabirize obutulobera okwegatta tutandikire wamu kulaba nti tunyweza ekintu kano sikisobola kaleka yabamu baŋŋambye nti muteekateeka lukwe lwakuleeta lukwago obwa pulezidenti birabe mukaaga ekyo ekya pulezidenti zonaba kituuka twagala kumanya kusooka okuddaliza ekintu bwe kiti benchmarks ezikola garanti nti wabeerewo okukyusa obukulembeze nemule kisanja kyobwa pulezidenti nemule age limit Museveni yazikulemera zivaawo abitulwalire mu ngeri ya bribery okitegedde twagala okuzaawo omulamu ogugamba nti obanga ebyo babiziba nga ne mukulonda nakwo tosobola kuyitamu kukyusa bukulembeze ekikolebwa twegatte tukozese mini zonna tukyuse omusajja ave mu bukulembeze possibly nga 2026 tenaba nakutuuka lastly kyekyo ekigambye nti obanga temugenda mu nsiko ate mukozesa violence kiki ekiragira ddala nti munamulwanyisa omukulembeze oyo ali dictator ekiragira ddala kiri nti ffe tetujja kudda mu nsiko tetujja kukozesa bijambiya tetujja kukozesa mafumu tetujja kukozesa violence wabula twagala okukozesa ekiri mu constitution article 3 ekigamba nti oyo yenna eyenyigidwa ebivoola eddembe ly'obuntu lyogerwako mu constitution awo yali aggrieved asobola okukozesa kyonna kyasobola okulaba nti dictator oyo amugoba mu ngeri ya Hitler gye yagobwamu mu Nazi Germany. Ate abasindise message nga bagamba nti mubadde n'obudde obwammwe emyaka 20.